Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala erigenda obbayambamu abalumbibwa ebirogologo ku mubiri gwammwe. Waliwo n'eyali nsabako kemabegakaawo njagadde mbawe eddagala lino ligenda kuba libayambira ddala nnyo ng'olumbibwa ebirogologo ku mubiri gwo nga bitera okukuba nga bitera okkulumba beera ng'okozesa eddagala lino. Okusookera ddala nkusaba ofune obukoola bw'oluwoko. Funa obukoola bw'oluwoko, obukoola obwo butoototo bw'oba ofuna buteeke ebbali awo. Ofune obusigo bwa ssere, obusigo obwo nga bukyali buto, obusigo bwa ssere nga bukyali buto bufune nabwo, funa nga buwererako ddala bugatte w'otadde oluwoko. Nkusaba ofune bukumbu, ebikoola bya bukumbu nabyo funako ebikoola nabyo bigatte w'otadde erisoose. Ofune kafumitabagenda, funako obukoola bwa kafumitabagenda. Kati eddagala eryo nkusaba oligatte wamu, nkugambye ku ssere funako obusigo naye oba bukyali obuto ennyo, funa obusigo bwa ssere nga buwera. Ofune obukoola bw'oluwoko, obukoola nabwo bubeera obuto obubeera bwakavaayo, funa obukoola bw'oluwoko. Ofune ebikoola bya bukumbu, ofune n'obukoola bwa kafumitabagenda oba kafumitabagenge. Funa obukoola kati bigatte wamu biyenge bulungi nnyo, biyengere ddala biyenge. Osobola okutonyezaamu otuzzi tutono n'osigala ng'obiyenga, biyenge nga biwerera ddala. Kati nkusaba weesiige omubiri gwo, beera nga weesiiga omubiri gwo. Ba weesiiga awo w'olaba w'okubiddwa ebirogologo, w'oba osiiga siigirawo ddala eddagala eryo ligenda kuyamba okugobako ebirogologo ku mubiri gwo. Beera ng'osiiga awo owakubiddwa ebirogologo oba mubiri gwonna, osobola okwesiiga omubiri gwonna. Gwefuna ddagala nga liwera, teekamu otuzzi tutono obeere ng'oliyengera mu ngalo, oliyenge, beera nga weesiige omubiri gwonna oba siiga awo owakubiddwa ebirogologo. Oba osiiga oba ku mukono, siiga ku mukono, oba ku lubuto, siiga ku lubuto, oba ku kisambi, siiga ekisambi kyonna. Kwegamba wonna owakubiddwa ebirogologo oba osiiga. Eddagala eddungi nnyo ligenda kujjanjaba. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.